cho sani da matendo sani da chitiwa mukama tata kabaka wabaka katukundize chitiwa mukama tukambatiri ya kufana nane wakubada kukana tali mukama uli mkulu uli wantisa uli manu gafe uli chitukule chafa mukama tata uli mkulu wafesebo tuale chitiwa mundize chitiwa mundize chitiwa nebigambo biya pamapo siku ulila wabundize chitiwa mugambe mukama mkwega kwebaza mugambe mukama mkwebaza tata mugambe mkwebaza katonda wangu mlunji osani de chitiwa osani do kiyizi osani da matendo osani do wakuimu siwa mukama mugambe tukuimu saka katonda wafe tukuimu sakwe poloko maya yuda tukuimu sakwe chikochi ejikoro kia yese mukama osani da matendo kwa tukuma osani da matendo kwa tuyamba tata tukuimu saku kundize chitiwa mukama tukwe bazole chisacho echingi katonda wafe tukwe bazole wa mani kwa kabaka mwaka mukama teri ya kufana nane wangu wada kwenka natalio siku ulida mwundize chitiwa mwundize chitiga mugame tiyo sani de sani de sani de mkamo sani de yumu semi kwa lejo mkamo mkamo sani de mugame mkamo sani de tata mugame mkama kuwe chitiwa mkama mugame kuwe chitiwa katonda wafe tata mugame kuwe chitiwa mkama Mugambe mukama webale
Mugambe mukama webale genda maso sikulira. Sikulira mugambe mukama webale. Webale kwa koze bikuru. Webale kwa koze binene mukama. Webale kwa mani gange. Webale chikindu kido change. Bende kama muzakuri ya chikuni. Zakuri ya chikuni. Soko kwa chepa ili yongo imi nite. Muzakuri ya chikuni. Zaburi yechikumi, Psalms 100. Zaburi yechikumi, wiki nundi ya kwebaza mukama. Kwebaza mukama. Era tugenda kwebaliza ddala ku Sunday. Bayiga gama muzaburi yechikumi, gama ntimuleetera mukama eddoboozi ly'essanyu mwe ensi zonna. Mumuweereze mukama n'essanyu. Mujje mu maaso ge n'okuyimba. Mumanye nga mukama ye Katonda. Oyo ye ya tutonda nafe tulibabe. Tuli bantu be era endiga ez'omuddundiri. Muyingire mu miryango gye n'okwebaza. Ne mumpyaze n'okutendereza. Mumwebaze mukuze erinnya lye. Kubanga mukama mulungi okusaasira kwe kwa lubeerera n'obwesigwa bwe bwa mirembe gyonna. Mukama feebazibwe. Hagambye nti muleetere mukama eddoboozi ery'essanyu mmwe ensi zonna. Mumuweereze mukama n'essanyu. Mujje mu maaso ge n'okuyimba. Mumanye nga mukama ye Katonda. Oyo ye yatutonda naffe tuli babe. Tuli bantu be era endiga ez'omuddundiri. Muyingire mu miryango gye n'okwebaza. Okwebaza mukama. Okwebaza kukulu nnyo. Okwebaza Katonda kukulu nnyo. Buli kaseera n'obeera nga tojjukira. Kugamba buli kaseera n'obeera nga tojjukira byalemye. Wabula n'obeera nga weebaza Katonda ku ebyo byakoze. Kubanga ne biri by'ogamba nti byalemye toyina we wakisomye nga kigamba nti bino Katonda yabiremeddwa. Eni twebaza mukama olw'ebyo byonna ebyakoze. Kubanga byakoze bingi nnyo bisinga n'ebiri ebitannaba kukolebwa. Tebinnaba bubezi kukolebwa naye bigenda kukolebwa. Tonnaba bubezi kufuna mulimu naye ogenda kufuna. Weebaze mukama olw'obulamu. Weebaze mukama olw'emikono egyo kubanga gikyaliko. Waliwo abalala bali mu malwaliro ng'emikono bagitemyeko. Waliwo abalala bali ng'ate balina n'empapula. Ate ng'oluusi balina n'emirimu. Naye nga bali mu malwaliro. Kati gw'obeerawo n'okukuluma n'ogamba era nze, era nze, era nze, era nze. Weebaze mukama olw'obulamu. Ebisigadde bigenda kugoberera mu linnya lya Yesu. Agambye n'okwebaza. Agambye muyingire mu miryango gye n'okwebaza. Ne mumpyaze n'okutendereza. Omuntu omusanga agenda mu kyaki nga ginnaasi azimbagatanye tayagala yadamugambako tayagala kansuuleko kyensuddeko Katonda ate oba nze lwaki ne bw'obanga tolina mulimu gyayo akagoye akalugi akagoye akalugi okaterekeramu kagoyeko tewali akabanja waliwo akabanja. Genda mu nyumba ya mukama ng'oli smart. Omuntu akulowoozeeko oba akola mu ofiisi yaani oba akola ki kubanga ogenda mu maaso ga mukama ng'oli smart. Ogenda mu maaso g'okusaba omulimu ng'oli smart naye ng'ojja mu maaso ga mukama ojja weyagalidde nga gwe bw'obuyaba obalaki bw'oyagala. Ekintu kiyonji. Golola akagoye ako ne bw'oba oyinakamu. Kagolole bulungi, kooze bulungi, katereze bulungi, akaviiri kasanyirire, olabikeko mu mpya za mukama. Oli muyonjo okugulu ate n'omutima gw'obuyonje osabe omusaayi gwa Yesu gugunaaze oyingire mu nnyumba ya mukama ng'oli clean munda ne ku luguudo. Mukama waffe yeebaze. Abantu abamu weefiriza chansi. Omuntu eyandi kuyonja osanga ani musanze mu kanisa niye oluusi bwakutunyaga. Ese stone ono anasanirira nviri kati ngenda musemba ntya
Sikulira bo mugamba mugambe mukama kwa
baba kapito mukama tata nyamba kabaka waba kabaka muli nyele Yesu Kristo mwana akatonda mulamu kulwe kisaki ekyo lubeerera ekyo ekitajulukuka mukama ekyo ekigula wenzigi tata wange ekyo ekyo ekizukiza ebyafa muli nyele Yesu Kristo mwana akatonda mulamu n'olunaku lwaleero kibeerewo n'olunaku lwaleero kigule wenzigi mukama ekisaki ekindi ekitajulukuka ekisakyo kabaka waba kabaka sewo nsaba katonda afe kitemere abawale kubo kitemere abalenze kubo sewo kitemere abakyale kubo sewo kitemere abange kubo mukama ekisakyo ekitajulukuka mukama taata ekisakyo kabaka waba kabaka mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu ekisakyo ekigula wenzigi mukama taata kibeeko be kigulira wenzigi mukama mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu kibeeko be kijja mu mizigo mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu ekisakyo mukama kirete promotion mukama ekisakyo kirete promotion taata wange sikulira ngu omugano mugambe mukama kirete increment taata mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu ogambe nti ekisakyo kibeerere emirembe gyonna okusaasira kw'okubeerera emirembe gyonna okusaasira kwo kwa lubeerera n'obwesigwa bwo bwa mirembe gyonna obwesigwa bwa mukama bwa mirembe gyonna bwasuubiza ekigamba kituukiriza obwesigwa bwe mukama taata tuukiriza kabaka waba kabaka mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu obeeko bwowe emirimu taata obeeko bwowe emirimu mukama obeeko bwowe emirimu kabaka waba kabaka mukama kitange taata omulungi uli omukazi oyo atakola uli omusajja oyo atakola naye ng'akaabirira watugamba buli alikaabirira erinnya lyo alilokolebwa mukama muwalo yakaabirira omulenzi oyo akaabirira mukama muwulire muwulire mukama omuwalo yakaabirira taata wange omulenzi oyo akaabirira taata kubanga fene tulina bwesige mulala mukama taata twatambula mumasabo ne gatuyiwa twatambula mubannabbi ne batuyiwa kati tuli kugweweka mukama tutunuulidde gwe katonda waffe tugwegwe tukowola mukama baibegamya nti buli alikowola erinnya lyo alirokolebwa mukama tusaba kutulokola mukama tusaba tusaasira mukama tusaba tuyamba mukama tusaba tugulira munzigi mukama tusaba tusaasira mukama okusaasira kw'okwa lubeerera kusaasira omuwalo n'akaabirira kusaasira omulenzi n'akaabirira asekereddwa nnyo mukama batusekeredde taata waffe batulanyitaaluza batuyisa abanaku mukama batuyisa abanaku batusekeredde katonda waffe batugambye nti tetulina kyetusobola mukama yamba balanyiro ne baseka atala emikono ne baseka ne gyetukolera ne baseka mukama taata waffe n'abantu baffe bennyini ne batusekerera mukama jangu oyambe taata jangu oyambe katonda wange jangu oyambe omuwalo lwo mukama jangu omulenzi olwo katonda waffe muyambe kabaka waba kabaka mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu abamu babasekerera mukama kubanga bafumbirwa dda naye teri mbuto n'olubuto lwagaana lwabula nsaba katonda waffe ssebo gwalina ekisa n'okusaasira mukama kisange taata gula olubuto lw'omukazi oyo mukama azaale ku baana ab'obuwala azaale ku baana ab'obulenzi mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu mukama kabaka waba kabaka ssebo emirimu tugirina mukama kapito tumuyina katonda waffe naye abagula tebaliiwo mukama nsaba katonda waffe taata ekisakyo mukama kibayinge ekisakyo kibaleete taata ekisakyo kibaleete mukama mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu ekisakyo mukama kiyigire omuwala oyo mukama kiyigire omulenzi oyo mukama afune omulimu afune kapito agulire wewe enzigi afune visa afune promotion afune increment mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu taata gwegwe tukowola mukama tetulina mulala mukama tetulina mulala mukama kitange taata tetulina mulala mukama zaburi ya 20 egamba nti abalala beesiga amagaali abalala beesiga embalaasi naye ababyesize bagudde mukama tetwalikoowa tetukyabyesiga kubanga bwe twabyesiga twagwa bwe twabyesiga twaseerera bwe twabyesiga amasabo twaseerera bwe twesiga amasabo ne tuseerera nsaba katonda waffe taata owulire essaala yaffe mukama tetwasala okwesiga gwe mukama tetulinayo bulungi mulala tetulinayo okudukudukira mulala mukama gwe ekidukiro kyaffe
Ntikula mukama, ntikula mabanja, ntikula mukupangisa, ntikula.
oyinza okuba nga tewamaliriza kusoma ate nga nebyozimbye tebigwedde ate nga buli kimu tekiggwa omuzimu gw'obutamaliriza ogwo mugamba agutwale ogwo mugamba agutwale mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu mugambe mukama nzuuno taata nzuuno mu maaso ga mukama nzuuno nzize mu maaso ga taata wange nzuuno mukama onnyambe Mumba ashes mukama, mumba na ba se mukama, wani zakaba kwa wakaba, mumi ni mudi afeta kwa fe, mumba yumba afeta.
obulamu ababadde abalwadde babeere balamu mukama oleete obugabirizi mu famire oleete obukumi katonda waffe oleete nokulete oleete mukama kitanga eddembe mulinye lya yesu kristo omwana katonda obulamu obulewo enzigi enzigi ez'omukisa mulinye lya yesu kristo omwana katonda obulamu obulewo enzigi ez'obufumbo obutukuvu mulinye lya yesu kristo oyibulewo financial breakthrough olete financial breakthrough mukama tukwaniriza gwenanyini financial breakthrough tukwaniriza kwazimba amayumba olete increment mukama financial increment sebo olete appraisal tata olete mukama kitange emirimu ogabe emirimu tata waffe ogabe promotion mukama olete sales increment mugambe mukama mugambe mukama emikono giteke waggulu mugambe mpa feva mugambe mpa feva mukama mpa feva gyenkolera bakasitoma bajje kulwa feva katonda gyakutaddeko bakulayanti bajje mu ofiisi yolwa feva katonda gyakutaddeko osiimibwe mu mirimu gyonna olwa feva katonda gyakutaddeko akuwa amafuta akuwa spiritual growth akuwa divine connection aku connecting a divine di katonda kabaka yakukonektinze ensozi zivaawo ne zibukabuka ng'obuliga n'oyitamo katonda kabaka yakukonektinze yoludani yadde enyuma gwe n'oyitamo katonda akukonektinga mu linnya lya yesu akuwe akukonektinge n'abantu abalina ebibyo akukonektinge n'abantu abalina abagenda okukwata ku mukono katonda akukonektinga akuwe kapito akuwe increment akuwe apulayizo sikulira bw'omusaba mugambe mukama mpa divine connection mugambe mukama mpa contract enene ezokuba ng'oli muzimbi ng'oli muzimbi naye ng'obadde osiraamye mugambe mukama mpa contract mu linnya lya yesu emyezi gino egisigale mwezi guno gwokka ogusinga naye mpa contract mukama tata wange contract zompa zivemu omukisa ogusinga n'emyezi giri gyenfiiriddwa mugambe mukama mpa contract mukama mugambe mukama mpa bakulayanti balete sente n'okusinga giri emyezi gyenfiiriddwa mu linnya lya yesu katonda bwabaga yabalese katonda yabalaga yabakonekitinze bwati nga kukonekitinzeko abanene nsaba katonda konekitinge ku banene mu linnya lya yesu kristo abanene abo bakuwe sente mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu gwabadde yasiraana gwabadde yasiraana nga n'ebibyo byonna bisiraanye nsaba katonda akonekitinge akugulirawo enzigi akulabisa obulungi bwe akulabisa omukisa we weebale yesu weebale mukama weebale taata waffe mukubire engalo ezawaggulu weebale gwawulira okusaba weebale gwawulira okusaba engalo ezawaggulu zennyambye engalo ezawaggulu zennyambye ezawaggulu zikube zikubire ddala weebale yesu omulungi weebale gwawulira okusaba weebale taata waffe mu linnya lya yesu kristo tusabye ebirangireko divine connection anike ensawo ensawo oddayo ku mulimu eyingiremu ensimbi katonda akukonekitinge bw'obanga oddayo kati ng'otambula okuddayo ku mulimu osanga omuntu gw'obadde tosuubira katonda ayina ebibyo ng'akunoonya katonda abeeko gwateeka gwalumiriza agambe nti noonya gundi bakunoonye katonda omulungi tata omwesigwa mukama mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu mukama tukusinza tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa tukwebaza katonda ffe olw'ebintu byaffe bino mukama mbirangirirako divine connection amasimu galangirirako divine connection mukama wabeewo omuntu alumirizibwa mwoyo mutukuba alumiriza omuntu akubire essimu kazikuwe musajja kwe ng'akubira kufuna bibyo mu linnya lya yesu kristo abeeko kyakukonekitinga ate ng'akukonekitinga mu mukisa gwo olabe obulungi bwe bwa mukama mu nsi eniyabalamu nsaba omukisa guyingire mu nsawo ezo zositudde
Gracias.